ebiseera ebyamasasi okubeera nga gayitingana bye tulimu ampuliriza era nkomewo n'amawulire amalala abaamagye bakubaganye amasasi era ogenda okakana ng'omu atiddewo munne mbulaga nze Eke Master ku lutimbe gagadde olwa Eke TV kale mukwano gwange ampuliriza nga bulijjo nsooka ne nkusaba video eno sooka ogiwe like osobole okubeera nga ogiwa mileage me information esobole okubeera nga yeeyongerayo buli muntu yenna gy'ali asobole okubeera nga afuna information yeno oba oliawo era bw'obanga oli mpya n'obuwombeefu nkusabe osubscribinge bw'otyo ku channel yaffe tutambulenga ffenna muwaaka ono gwe tubeera tutaddeyo munnange abeere nga takusuba we njogerera mukwano gwange ampuliriza bw'etyo poliisi emaze okubeera ng'ekwata abantu babiri oluvannyuma lw'ettemu erimaze okubeera nga ligwawo omusajja bw'akubye munne amasasi agamutiddewo ampuliriza bino biri mu ggwanga Uganda tebiri weru wa Uganda tebiri Kenya tebiri Tanzania wabula mu ggwanga Uganda omwezi guno bukya gutandika abantu abakabeera nga bakubwa amasasi oba abantu abakabeera nga bafa olw'amasasi mukwano gwange ndoozi omwaka guno gwe gukyasinze okubeera nga gutwala bana Uganda bukya omwaka gutandika omwezi guno gwe gukyasinze okubeera nga gutwala bana Uganda nga bafa lw'amasasi kati wulira ampuliriza ojja kakasa nti emmundu zifuuse emmundu mu ggwanga lyattu Uganda era nga bwe navudiyo ne nkolera akatambi ne nkunyonyola nti abakulu mu poliisi baasazeewo ne bagamba nti abakuuma dembe bagenda kuddayo babeere nga babasomesa n'okubeera nga babatendeka butya bwe balina okubeera nga bakwatisa emmundu n'okubeera nga bakuuma bannayuganda oboolyawo basobole okubeera nga beewala ekitta bantu n'ekiyiwa musaayi mu ggwanga Uganda ng'ate abakikola bibo bennyini abakuuma dembe abalina okubeera nga bakuuma bannansi oboolyawo n'ebintu byabwe kati wulira Moses Okedi akubye John Okudi amasasi agamutiddewo enkya olunaku olwajjo mukwano gwange ampuliriza bino byonna byabaddewo mu kibuga Atororo waliri ku Tororo Cement Company mukwano gwange ampuliriza bano bonna bombi babadde bakola wano wabula oluvannyuma ne bafunamu obutakkaanya ng'era abantu abalala kale omu kwe kusikayo emmundu n'akuba munne amasasi agamutiddewo oboolyawo mbulaga wabula poliisi eyongedde okubeera ng'etegeeza nti ekutte n'omuntu omulala amanyiddwa nga Robert Ejumu naye ayongere okubeera nga agiyambako mu kunoonyereza ku nsonga eno mukwano gwange ampuliriza jjukira nti kampani bano babiri gye bakolera ebadde emanyiddwa nga Tororo Cement Company we babadde bakuuma bano bombi naye nga bano bombi era bakolera mu kampani eya security emanyiddwa nga Saracen Security Group Guard oba Security Company eno nga ya Jeno Salim Sale ye nanyini kampani eno eya Security Guard emanyiddwa nga Saracen kale Saracen bwe batya abakuumi babiri bakubaganya ebyasi ogenda kakananga omu asse munne mbulaga nga tewaliwo gamba nti oba ayandeyande atwalibwe mu ddwaliro nkugambye nti Moses Okedi akubye munne amasasi amanyiddwa nga John Okudi era Okudi wenjogerera mufu essaawa zino wabula nga ye ayamukubye amasasi amaze okubeera nga akwatibwa era n'atwalibwa mu kadukulu akapoliisi asobole okubeera nga annyonnyola lwaki akoze omusango guno ogwa mada wenjogerera wenkoledde vidiyo eno ng'abantu bangi naddala mu ggwanga Uganda abavuddeyo ne boogera ku nsonga y'abakuuma ddembe okubeera nga bafuuse ettabbu okubeera nga bafuuse ekyonga twalabye omukulu amayiddwa nga Honorable Lutamaguzi ono ng'akiikirira abantu bawali e Nakaseke yavuddeyo n'annyonnyola n'ategeeza eggwanga ku BBS Terefayina n'agamba nti abakuuma ddembe okutandikira ku bapoliisi okudda ku prisons okudda ku basajja abasirikale UPDF balina okubeera nga bongezebwa omusaala kubanga ebyetaago biba bingi nnyo naye ng'ate akasente katono oboolyawo n'enkola gye bakolamu n'embeera gye bakoleramu ebawaliriza okubeera nga beekyawa n'okubeera nga munnange bava mu mbeera olwono ne basobola okubeera nga beefuulira bakama baabwe oboolyawo ne babeera nga babasasira amasasi agatonyanga enkuba bino byonna okubeera nga bigenda mu maaso twatandikira kulaba minisita Engora ono yakubwa amasasi agaali gatonyanga enkuba era okusinziira ku muganda we yagamba nti muganda we yakubwa amasasi 28 by'ebituli ebyamusangibwamu era oluvannyuma n'omusirikale ono eyamukuba yamaliriza ne yetta wabula ate ekyennaku oba ekyennyamiza okusinziira ku mwogezi w'amagye aga UPDF ono ng'amanyiddwa nga Brigadier General Felix Kraije yavuddeyo n'ategeeza nti mait oba omulambo gw'omusajja ono
eyakuba minister engora amasasi agali gatonyanga enkuba bakya gukutte era omulambo guno gukyali wale eri mu gwanika mu bombo military barracks mu dwaliro lyabwe bakya gwekebejja n'okubeeranga betegereza okulaba daladala omusajja ono ate ye kiki ekyamuvirako okubeeranga afa kubanga ono agamba nti yesi anoonyereza era UPDF yabawadde weeks 3 okubeeranga bongera okubeeranga balindirira n'okubeeranga bekebejja era bagamba nti ensonga eno bwe nabanga emaze okubeeranga munnange etuuka ku nyoge bajja kukwata omulambo guno baguzeyo eri famire yaabwe basobole okubeeranga baguziika naye nga kigambibwa nti essaawa zino wenjogerera bano aba UPDF okusinziira ku mwogezi waabwe bagamba nti bakyagenda maaso n'okunoonyereza n'okwetegereza balabe omusirikale waabwe yavaako kiki ekyamuviirako okubeeranga afa wadde yali amaze okubeeranga akuba omuntu ebyasi amanyiddwa nga minister engora kakati ono agamba nti okunoonyereza kukyagenda maaso kubanga tebakakasa nti ddala omusirikale ono yeyetta wayinza okubanga waliwo ate oboolyawo omuntu omulala eyamusinkana mu saluuni gye kigambibwa nti gye bwe yamala okutta minister ono n'agenda mu saluuni ne yeekukuma eyo ne yeekuba amasasi kakati ono agamba nti kiyinzika okuba nga mu saluuni eyo oboolyawo waliyo omuntu omulala n'akuba omusajja ono amasasi ate naye n'amutta alowoozese ensi nti omusajja ono yeyese ampuliriza okutta kukyagenda maaso era buli lunaku olukya twebuuza nti kati ono afudde wabula ataani addako ono afudde wabula ataani addako wabula bino byonna okwera nga bigenda maaso kitegeeza nti waliwo embeera etali nnungamu oba waliwo embeera etali ntuufu mu ggwanga lyattu Uganda eviiriddeko abakuumaddembe okubeera nga beekyawa oboolyawo batuuke okubeera ng'ate be bakuuma nabo batandise okubeera nga babeeraliikirira n'okubeera nga babatya okutandika okubeera nga babadduka nakoledde akatambi wano ku AKTV olutimbe gagadde naye nkutegeeza nti ba ministers abamu kwosa abakungu mu gavumenti baavuddeyo ne batandika okubeera nga bagula bulletproof jackets basobole okubeera nga bazambala oboolyawo beetangire ku bakuumi bano ate era ne twebuuza nti banagula ne helmets ezi bulletproof basobole okubeera nga bafanaganira aba boda boda basobole okubeera nga beetaasa munnange okubeera nga bakubwa amasasi wabula kigambibwa nti abasajja bano omusaala ogubaweebwa mutono ddala okusinziira ku byetaago bye balina nabo nga abantu era ate nga n'akasala kaabwe sometimes kigambibwa okusinziira ku musajja eyakuba minisa engora amasasi ono agamba yali amaze emyezi ena nga tasasulwa kasente ke kale oboolyawo nga teyali alina ebizibu bya mukyala we okubeera nga yali ali lubuto abaana be okubeera nga bali bagobeddwa fees kale nno ne kimuleetera okubeera nga yeekyawa mutima ng'ate abantu baakuuma alaba balina ssente empitirivu kale nno ng'ate ye tebamufaako oboolyawo n'asobola okubeera nga ava mu mbeera twalabye omusajja mukwano gwange avuga omulamuzi ng'ono avaayo n'alikoodi nga akatambi n'ategeeza nga bajja okuyingiza mukama we mu tureera n'omukuumi bonna baferumu kubanga okusinziira ku ssente zaafuna olunaku afuna nusu 6666 20,200 buli mwezi ono omusajja zaafuna naye nga avuga omulamuzi era agamba nti okusinziira ku mulamuzi ssente zaafuna lwaki ye bamuwa 20,000 ng'alina famire ey'okulabirira ayina abaana ayina omukyala ayina ebyetaago nga omuntu n'okubeera nga yeekulaakulanya okuva ku ddala lyaliko okudda ku ddala kale no agamba nti 20,000 tegammala agezezaako okubeera nga yeekubira endulu era ono agamba nti dembe lye okubeera ng'ayogera ku kubeera ng'ayongezebwa omusaala kubanga naye muntu nga munnayuganda omulala kale nno agamba nti ono ajja kubeera nga munnange abayingiza tuleera bakiwuliremu omusera nabo bafe bamanye nga okufa bwe kuluma wabula ono yakwatiddwa poliisi n'abeera nga abuuzibwa kajojojoji w'ebibuuzo era teyabyegaanye yabikkiriza naga nti yabyogera era n'agamba nti akatambika ke naye oboolyawo yabyogeza bulumi kale nno abantu ba ssekinnoomu basobodde okubeera nga bavaayo ne batandika okubeera nga basondera omusajja ono ssente munnange okusinziira ku mbeera gy'alimu obanga omuntu gw'akolera tasobola kubeera ng'amanya obulumi bwe mwayita n'okubeera ng'amanya ebizibu bwe ne challenges zaasanga abantu ssekinnoomu bavudde ne batandika okubeera nga basonda ssente eri omusajja ono ddereeva w'omulamuzi basobole okubeera nga munnange bamuyambako ku byetaago bye kubanga mukamaawe alemereddwa okubeera ng'amuyambako n'okubeera ng'ategeera omusajja ono kyayagala wabula instead yafuuka kyesirikidde wabula wano bino byonna bwe bituukiddewo mu ggwanga Uganda tumaze okubeera nga tulaba ng'abantu batandise okubeera nga beekyawa tetumanyi lwaki abantu beekyawa akasente kafuusa akasente embeera ekalubye muli department yonna ey'eggwanga Uganda wabula ng'ababede bo balina akasente kaabwe ate nga n'omwavu akyali mwavu nnyo
okusinzira ku yenfuna yegwanga nga bwe biyimiridde. Obadde ku AKTV nange AK Master okubeera nga ntaddeko galubindi okukubira torch mu nsonga nga zino tuzitolontoke mutuzinyonyoke ate munnange tusobole okubeera nga tuzitegeera. Nze nyinyuse Mukama Katonda akunkumire atakumira mpeera akumpeera ebirungi ebikira obugulu bwegongolo. Bye bye Ssaabasajja Kabaka awangaale.